mwezo aze wano okwanjulira emirimu gye nkoledde eggwanga nga wadde ebimu ku birabo sisobodde kujja nabyo kubanga twabidonatinga mu museum okusobola okubanga abantu bangi basobola okujja ne babi access nga most especially the kids. Ebbanga libadde ddene nga bannabitone oba bayite abasanyusa b'abantu nga tebafunangayo ku muntu oba eddoboozi erisobola okuboogererayo mu gavumenti kw'ebyo ebizibu ebibaluma mu industry yaabwe naddala aba music aba comedy ne bannabitone abalalalala ab'enjawulo. Jjukira nti mu music abantu bangi nnyo era abayimbi bangi nnyo bazze bayimba ne bayitinga ate olunsi ne bagwa. Ndowooza tubajjukira bulungi nnyo tusobola okulaba nga Kleva gye yasooka n'ayitinga ennyimba ze ne zikuba tetwamanya kiki kyamujja ku ssiini era yagenda butereevu n'akuba amabulooka abadde mu kkuba amabulooka naye olw'ekisa kya Katonda ba media personalities ne bamutuukako kati essaawa ya leero yakajja oku kubeera nga adda ku ssiini naye nga yali agwiridde ddala. Jackie Chandiru naye mwamulaba naye yali yeeyonoona njagange mufuukidde njaga naye kaakati ndowooza yateredde kubanga yatulaze nti akomyewo mu music era nga ali fresh and clean. Eddie Kenzo olunaku olwaleero amitinze Right Honorable Speaker Rebecca Kadaga okwogera ku nsonga ez'enjawulo eziruma bannabitone oba bayite abasanyusa b'abantu era nga ezimu ku nsonga z'ayitinzeeko kwe kubeera nga bafuna ministry ebatwala bo nga bo abayimbi bacomedians ne bannabitone abalala ab'enjawulo. Jjukira nti bonna bannabitone essaawa ya leero bali under Ministry of Culture and Gender kyokka ate tebali under music category kati bo nga bo. Eddie Kenzo mu kwogera kwe eri Right Honorable Speaker Rebecca Kadaga atangaziza ku nsonga eno n'agamba nti nno wateekwa okubeerawo ministry etwala arts and entertainment oba kiyite abasanyusa b'abantu nga ministry eyo yebatwala bonna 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 si kubeera under ziri ministry endala balina okuba recognizinga kubanga ekisookera ddala bangi nnyo nnyo abafuna mu industry eno abayimbi bangi bakifunyeemu bacomedians bangi bakifunamu n'abantu ba bulijjo abawuliriza music nabo bakifunamu n'abatunda ennyimba z'abayimbi nabo bakifunamu. Kale kwegamba walina okubeerawo ministry etwala abayimbi ne bacomedians mu maaso eyo y'ensonga enkulu Eddie Kenzo gy'akoonyeeko ng'ali mu maaso ga Right Honorable Speaker Rebecca Kadaga. Ate nkirabyeko so ebiseera ebisinga bw'otuula n'abangi n'ogezaako okukiba nnyonnyola bakulaba nga gwayeewaana oba okitegeera bali kulabango baabeesomerako naye ng'ate si kubeesomerako boogezaako balaga nti bana ekino ekintu kiri important abamu bakigezezaako ne kigaana oluusi ne balowooza obugezaako balaga nti ago oli wakabi olwensonga lwaki olumu ogamba I won't just sit down kuba bangi boosaba bane tumiitinge wano nyina kyembagamba twandikoze tuti. Ensonga endala gy'akoonyeeko yeeya copyright system. Jjukira nti abayimbi bangi bakompoozinga ennyimba zaabwe n'ateekamu ssente mpitirivu nnyo okulaba nga lufuuka hiiti n'agenda ng'asasula buli omu asasula TV station asasula radio station asasula ba promoters ab'enjawulo bano abatunda busiddi n'abasasula kyokka ate nga bo be bandimusasudde. Kati Eddie Kenzo ye kyayagala nti omuyimbi bw'aba akoze oluyimba naye afuneko ku pasenteji eyaabo abakuba oluyimba lwe. Mbu oli asala ka CD n'akatunza omuntu bw'aba akasaze n'akatunza omuntu ne Eddie Kenzo ye nga ye eyayiiya oluyimba afuneko pasenteji eyiye si kuba nti ate oli akola nnyo mu music wo n'agagawalira namu kyokka ng'ate gwe yafulumya oluyimba wasaasaanya ssente nnyingi nnyo eza promotion ozitaddemu buli kimu okitaddemu n'etolaba profits we zijjira
bali beba funamu amativi agenja uga kube nyimba gaba gaga laga sasuza aba imbi chokanga ate amativi gigawa gaino kusasura aba imbi nama radios agenja ulo nama bala agenja ulo ulunso genda yo imbe kubo bakuwe kustage yo imbe ulunsi neba kusasuza atengo genda kuyimbira mu bala yawe neba kusasuza na chemba gamba tuandikoze tuti ngolaba bakugira bugizi bati nabo buli omwalwana ku surviving amungeri ye kati bolaba nga kiri kityo ogeza ako okulaba nti you make the voice out, you speak up, abantu banja abali eyo abasobola okubanga bakitegeera aina dadi kintu bwe kiba kimpaweringiddwa abantu nga speaker kiba kisobola okuvaamu abantu banja basobola okuwuliriza kuba kati nze nkyali mulamu bantu banda banga competition bade kirungi omuntu okubanga asobola okulya mu atiwe wemanga ntudde wansi ne creating ekintu kyandibadde kirungi ne kibenefitinga mu naye tukuliyeti nze bintu bingi nnyo ne biviramu abantu ekyomugaso bantu bangi abalyamu naye nga ate yakuliyetinga yakoma okukuliyetinga bukuliyetinze ate ababenefitinga ne babeera balala kubanga tewaliwo mateeka gagoberera galimitinga abantu wawe batandikira nebo balina okukoma oba okitegeera so ekyo kintu kyetaaga okutuula kibagibweko nga tukibaga on local level nti ngaffe bannayuganda tusobola kufunamu tutya era tuyinza kuyita makubo ki oba okitegeera yes si kyekintu kyoyinza okugyayo ebitabo nze ndowooza kyekintu kyolina okugyayo ebitabo ne mukola according ku bitabo kye byagamba abazungu bye baawandiika byali byabwe according to what they knew ninaffe tulina okutuula ngaffe tusobole okuteesa era tubage okusinziira ku musingi gw'eggwanga lye tulimu ffe ngaffe nga tuvudde ku bino mbu ate simanyi ogundi yagamba ati baawandiika bati World Copyright Day egamba bw'etya abye tusobole okukopi nga bwe tukopinze bale kyandibadde kisinga obukulu nti munnayuganda akola atya okufuna mu ati we era tuyinza kuyita mu makubo ki obutasobola kunyigiriza oli agula awuliriza ate ne nannyini naye ebiseera ebisinga amateeka ge tuzze tukozesa nze ge mbadde nda bakozesa badde bakozesa copyright yennyini ey'omuzungu copyright act of which ng'esobola okuba nga ereeta obuzibu bungi nnyo olwansonga lwaki ensonga lwaki tebadde active tigubokere nkya n'ogamba nti buli radio esasule music wo ng'egenda omu okubaawo wennyini buli muntu agenda okutunda oluyimba lwo abe nga agula ku gwe oba agenda kukola kino nakiri ebiseera ebisinga oyinza okufuna obuzibu nti radio ziyinza okugana ozanya ennyimba z'abaana batandika obutandisa olw'ensonga bwe bazizanya balina osasula ate ng'oluusi balina ozimaketinga abantu basooke bazimanye kati nga noona okumuzanyira oyimba naye alina okusasula basobole ozimuddiza kati ekyo ekintu nga kiyinza okuba nakyate ekizibu kwegamba tulina otutuula nitulaba ebizibu ng'ebyo nangeri kiki tuyinza okubyovakamingamu then tusobole okuba nga tubeera mu nsi ekola ebintu according ku yo aba wasula ebyo byali byakiyaaye nga bwe nkugambye nti bannayuganda baze batukwatanga speedi emirundi mingi byali bintu bya bwannakyewa ebyo bantu bayita mu gavumenti eno ne bajja ne balimbalimba gavumenti ne bawa obuyinza ne bagenda ne banyaga abantu nti abasajja abo baakwatanga sente nga zonna bazifuna kale kwegamba Eddie Kenzo ebyo byo abikoonyeeko nga bimulumira ddala ate biruma n'abayimbi ab'enjawulo wano mu ggwanga Eddie Kenzo ensonga endala gy'akoonyeeko yeya recognition nti nga bwe barecognizinga Kepteeji oba Kepchiro oba ani yenna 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 adduka emisinde n'aleeta omudaali wano mu ggwanga Uganda ne bamuwa omudidi gw'ensimbi nga gavumenti yeemuwadde n'emuwa sponsorships n'emusasula n'emuteeka ku monthly payroll buli kimu n'ekisasula ne Eddie Kenzo ayagala abo abayimbi ababa bagenze mu nsi ez'enjawulo ne bagenda ne bafuna achievements ez'enjawulo zawards ez'enjawulo ne bazireeta mu ggwanga at least nabo basiimibweko babawenga ku birabo babawenga ku ssente nga bavuddeyo baba recognizing ng'abantu abakiikiridde eggwanga Uganda mu nsi ez'enjawulo endala kati nga Eddie Kenzo amanyi okuwangula awards za Africa amanyi okuwangula awards za Australia amanyi okuwangula awards z'ewa n'ewa ne USA wa yonna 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 kati mu kuwangula ezo awards aba akiikiridde ggwanga Uganda
era edikinzo eyo ensonga ajikonyeko nnyo ngaayagala ba recognizing abayimbi abo ababa bagenze ne bafuna za awards ne ba comedians ne bafuna za awards nseze njawulo government omuyimbi oyo bwaba akomyewo emu recognizing emuwayo kemuwayo obe muteeke ku monthly payroll abirenga afuna ku musala gwa government ngaabayimbi abalala bwe bakola nga USA bwekola abayimbi abanene abo babeera ku monthly payroll government yennyini ebe basasula ate nga nabo bennyini baba bafuna mu kintu kye baba bakola ki kye baba bakola. Jukira nti natandiseho channel endala bagiyita Globe TV, GLOBE TV, era ng'enegenda kubanga ekulaga international news only, nga amawulire gava mu nsi ez'enjawulo, China, USA, Hong Kong, amawanga ag'enjawulo n'amawulire agavaayo gengenda okubanga mbawa ku channel eno empya. Gwe ky'oba olina okunkolera, genda mu description box ne mu comment section ngenda kapininga awo, ogende osubscribinge ku channel eno empya. Oli ku Uganda News Updates, ky'oba olina okunkolera nyiga akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nnyo, mwebale eddala, sigadde nsero gya maloboozi.